Hello, muga mtia wanae kansuri mwle bulungi, kansuri mwe ya gala, ama njine dobo ziyenze ken, era ngambabu zako, era nimbakulisayo wanae, mwena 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 wagenzi ni muwagira Uganda Cranes, bana imbakulisayo, mwe bale nyo, mwe bale redala, mwe bale nyo kugira ni mulaga amanyi, ni mulaga antino, na mwe Uganda muja gala. Teli chintu chisinga kutuza amanyi na kutuza nyusa, okulaba anga abantu abavayo, ulinaga kanefilize sawa za angezi nobeziti, kanefilize akadekano, ngene mpagire Uganda Cranes ogumulimu gwa tendo obaddo chimanyi ntino omupira gonna guzanyibwa abazanyi 12 era omuzanyo we 12 yegomuwagizi mwe bale kugenda kuwagira timu ya Febanai nowe filiza akadde kintu kikuru era omuntu yenabo abatasobola kuwa vali kukadde oyo manya siri munno ye muntu akuwa akadde era omuntu wakuwa nga akadde osanyukanga kakati Uganda bwe yabadde ezannya South Africa. Abaana bavuddeyo ne boolesa omutindo. Ne basobola okuwangula goolo 2-1 nga beetegekera ekikopo ekya Africa Cup of Nations. Nze kye ndowooza nti no eyo yabadde milestone nene nnyo era abaana bakoze omulimu omulungi. Munnayi si byangu omupiira si bwangu omupiira guli unpredictable. Oyinza okugenda ng'olowooza nti leero ogenda kukola bulungi nnyo n'ovaayo nga bakukubye. Enkya n'ogamba nti haa leero biganye. Nuvayo ngu wangu di. Ate bofunulira abaana baffe ennaku zino omupiira gubadde gugenda gugiragira muko naye ate munnayo abaana batu proving the wrong nibazanya bulungi nnyo so n'olwekyo nze ndowooza nti bakoze omulimu mulungi nnyo era neebaza abazanyi bonna tiimu yonna nga bweri okutandikira ku administration ogende ku bacoaches ogende ku baana abasamba omupiira mwenna mbeebaza era ngamba kulisayo mwebali nnyo mwebali nno bannayo kuzanya si byangu munnayo mpira si mwangu abali baguzanyeko bagumanyi omupiira gutisappointinga ogenda n'oyingira ekisaawe ng'osuubira nti kigenda kubeera kirasi gw'oba olowooza byakusaaga buuza abaseno ne Maniyo abaseno nga balwanira ekikopo naye munnayo ebiseera ebisinga batuuka wali eri nga batukuba tuveeno tujja tulengeza enjovu eri waggulu tugenda okutuuka wali eri ku kyoto ngate batukuba muna ekikopo nga bakitwala emirundi mingi naye back to the story Uganda yazanya bulungi nnyo bana ba Uganda mwakoze omulimu era buli kiise yagambye nti kangene njiwagire eya postinze eya sharinze banaye mwebale nnyo kati ate nga tumaze okuvaayo e South Africa tumaze okusamba omupiira ogwo ne tuguwangula kati bali waka ku kisaawe kya Mandela National Stadium, Memorial Stadium, mugende mubawagire. Mugende mubakakase nti ate Uganda tufuri bangu ako katiro. Bulikisa agenda enamboli, tavayo na mirembe. Bulikisa agenda tavayo na mirembe. Tugenda kuzanya Congo. Tugende tujikube. Ate jukire bisere ebye mabiga ka wabiro longomba wadde mu Uganda. Tubakube, tubalage nti no, music twabawamba. Ne mumpira tusobola okubawamba. Bane tugende tuwagire Uganda. Era bw'oba osobola okupisa wakadde ne bwe zibeere saawa zo 3 genda owagire Uganda eyo ye tiimu yaffe ekyo kyekiraga ki kye tuli buli lwe tuvayo ne tuwagire ebyaffe buli lwe tuvayo ne tuwagire abaana baffe naddala kati nga mu by'emizannyo ebyobufuzi tubisake tubiteeka ebbali tumanyi waliwo abantu abatawagira bantu bamu ebyobufuzi bigende ebbali kati Uganda yeriwo tugenda kusamba mupiira ogutu banayo tulina okwenyumiriza mu ggwanga lyaffe ebirayo bira tusooke tubiteeke bali sula mwaka t-shirt ko sula mu kajjaze ko sula mu mujozi gwo gwagula oba wagugula ddi guteeke mugendo wagire bw'otuuka sasula ku mulyango akasente ako kosa sula ate kayamba abaana kubanga munnaye bayinza ofuna y'ebbiri esatu tiimu neebaawo kubanga munnaye abaana bo wadde bajja okuzannya okulaga ekitone kyabwe naye ate bafuna muko n'ekikumi nibasobola okubeza waba ki abe waabwe so tugere tuwagire Uganda bw'oba osobola okusharinga message siyalinge bw'oba osobola okulikinga message likinge abaana abo tugere tubazeemu amaanyi tukube enduulu batwetaaga omupiira ogwo baguzanyira ffe buli lwe tugenda ne tulwawagira bawulira essanyu ne baddamu amaanyi we motivate them so tugende tuwawagire ate bw'oba osobola balina emijoozi gye bafulumizza era emijoozi emirungi eginyirira tugere tugule emijoozi egyo gula omujoozi ogwo gwambale
era nze ne unyo omuntu obeera otya ne wardrop nga temuli mu mujoozi gwa Uganda obeera otya kiringa okugamba nti no nina wardrop yange naye temuli mu culture wear obeera otya nga bw'oba omusiraamu toyinaamu kanzu obeera otya nga bw'oba omuganda toyinaamu kanzu toyinaamu kooti toyinaamu gomesi toyinaamu lubugo kati n'omujoozi guno gwe gwandibadde signature ya Uganda nti Uganda buli lwesamba nina omujoozi nga ngusuulamu ng'otambula ng'okaga nga weeyagala ng'ozimba ng'ojooga ojooga otya nga toyina mujoozi gwa Uganda mugende mugule emijoozi bannaye genda ogule ne bwe bankofiira ne bwe bankofiira genda ogule ekintu kyonna ekyo ekiteeka Uganda ku map tugende tukukubira omukongo tumulage nti mmwe wadde tuli baaluganda omanyi kati abafirika ffenna tuli baaluganda ogamba wadde tuli baaluganda naye mu mupiira nkukira omanyi munaye abooluganda bita bwe bikonagana tebyatika iye kati nga bwe twakubye aba South Africa tekitegeeza nti tuli baaluganda tuli baaluganda tusigala tuli ba brothers naye mu mupiira tubakira kati ne wano bwe tuyina okukola tugende tuwagire Uganda Uganda ewangule Uganda egende ku map buli muntu ayogera omugayizi eva Uganda twakubye Congo tugenda jikuba ate ndi sure tugenda jikuba abaana bazanye bulungi nnyo abaana bazanye omupiira n'ogamba nti kyekyo naye kati kansoke mbuuzeeko kambuuze mpola mpola nga basinga tebawulira goalkeeper wa South Africa nga yabadde mufu nnyo mu mpiira gya waggulu gwe ne bakukuba goolo bbiri zonna nga ziyita mu mpiira gya waggulu abaana ne bakitegeera nti nno tebasobola kuyita ku defensi wansi kubanga defensi yabadde nnungi nnyo yabadde nnungi nnyo nga penetrating the defense is hard naye ne balaga nti bwe bakozesa long range basobola okuteeba kyovula nti goolo zaffe zonna zaabadde za long range ekyo nekyokulaga tactical analysis ebeerawo nti omanya nti bano bwe tusalawo nti tubatwalira omupiira tetujja kuyitawo naye ate bwe tusalawo tubayise waggulu tusobola okubatuukako that's how we won bazanye omupiira ogwabadde so technical ogwabadde mulungi nyate nga gusanyusa so nsuubira nti n'enkya tugenda kulaba ekintu kyekimu abaana bagenda soma omuzannyo gwaffe bagutegeere ate tuguwangule kati gwe kubamu akafaananyi senga ekisaawe kiba kijjudde tebagenda kuba n'essanyu linnyo tebagenda kwongeramu amaanyi n'ag'obuto gaveeyo so tugende tuwagire Uganda Cranes yonna gy'oli bw'oba osobola okukwata omutwalo gubawe bw'oba osobola okugenda n'okuba enduulu nina n'ekira kye mbadde nteesa nze mbadde nteesa lwaki gavumenti yaffe abakulu baffe tebateeka omupiira guno ne gubeera gwabwerere buli muntu n'asobola okugulaba ku TV TV zaffe weeziri ne sente weeziri basobola okugamba nti katugule rights za lunaku lumu abaana ne bagulaba omupiira bw'obanga oli waka nga tosobodde kgenda kuwagira n'ogulaba bw'obanga oli mu kkubo okutambula oddaka n'ogulaba bw'obanga oli ku mulimu naye ng'osobola ofiisaawo akadde n'ogulaba n'owagira mpola mpola nze ndowooza ekyo nakyo kisoboka basobola okugamba nti leero katubawe katubaddize abaana bawagire omupiira nali ewaka n'asobola okuguwagira kubanga eyo ttiimu yaffe ate bannaye tuleme kwekuba nnyo kati essaawa eno ssaawa ya kufokasinga ku bazannyi baffe kufokasinga ku ttiimu ya ggwanga ey'omupiira kubanga eyo ttiimu etugatta ffenna Uganda Cranes wewangula ly'essanyu lya Uganda irrespective wa w'oli oba oli ludda wa oba oli ludda wa eyo ttiimu yaffe esigala yaffe tuwagire Uganda Cranes kakati ate nentuusa okusaasira kwange eri aba famire y'omuddusi omu Cheptegei eyatuusibwako obuvune era n'afa yalangiddwa nti neyafudde emabega kaawo yabadde Kenya ne ndowooza nti omulembe guno gwe tulimu tulina okwerowoozaamuko kyabadde Kenya naye still tukyogereko domestic violence mu mulembe guno in this day and age yandibadde toyogerwako kiswaza nnyo okubeera nti n'osobola n'okugalula oluyina olukuba omukazi at this day and age ani akyayina amaanyi agakasuka oluyi later on okugamba nti ogenda kumuggyako obulamu bwe kubanga gwe just imagine engeri gy'ofuna obuvumu n'otula wansi n'obala nti kati ngenda funa kino nkikozesebwe nti nkikozesebwe nti nkukube nkuggyeko really ng'olwanira ki omwana yabadde eggulu limu jojuzi wano yagenda n'azannya emizannyo gya Olympics n'akomawo ewaka all of a sudden ndi ate bawe yamutuusaako obuvune ate balwanira bintu for heaven's sake bino ebintu tugenda kubireka wano ku nsi
chikugasa acho kugama anti nno kankwate ebintu obo muntu mukube mutte olwe kintu ogenda kobera kundiri wali ringa teri tobirowoza nako nibo birowoza ngate bina kibikuyamba nibo ibanga bina kibikuyamba ngoli wakufera opo oli wakufa so kati okujja ko omuntu obulamu no mukisogo gokula bencha nze ndoza tekiba kya bwenkanya era tusaba abo buyinza e Kenya omuntu ne yakikoze akwatibwe amateeka gamulamule nga bwe gayina okumulamula leme kugenda nga amaze okujjako omuntu ono obulamu tekyabadde kirungi nnyo so nga tuzzeeyo ku kwebaza bannabyamizannyo byaffe buli munnabyamizannyo yonna gy'oli abaana tubawagira bannaaye waliwo abaana abadduka emisinde abaana babadde France mu Paris nga bagenda bazannya emizannyo gya Olympics mwebale kukiikirira Uganda mwebale kutuweesa kitiibwa abaddusi baffe abaddusi baffe bakoze omulimu ogw'ettendo omanyi nagenza okulaba omwana nga adduka ngoyinza okulaba waliwo ekimugoba nadduka nga bamusimbye ko naye nakulaga nti naata abasukkulumamu omanyi abantu abamubalowooza nti emizannyo gino myangu naddala ogenda bugenzi mu kisaawe n'okola mu byokoze it takes a lot of investment aba baana bazuukukamu ekiro mu matumbi ne badduka ne bakola training ne bakola kumacha mutuntu edduyiro ne bakola gyming instructors babeera mu bulago naye ate ekisinga okukwasa ennaku nti bambi olusi ne facilitation ebeera wansi so kati ate awo we ndowoolezaamu nti nno ba twetaaga era okubaako kye tukolawo ku facilitation bafuneko ku bintu ebimu kubanga ebintu bingi nnyo bebaba beetaaga naye abaana bano bateekamu amaanyi mangi najja ne yeewaayo nagamba kangene nkole kino naye ate munnaye ne tutabawagira bulungi naddala mu bintu by'ensimbi ate ekikwasa ennaku nti tekiri wamu kubanga olaba nti waliwo oluusi issues ezibeerawo mu mupiira n'ogendako mu kubaka era nabo ne bakola ekintu kye kimu n'ogendako mu misinde era ekintu kye kimu n'ogendako mu bikonde era ekintu kye kimu kati ate bambi waliwo n'abaana bano abavuga amaato tutera kubawulira nti babawagira nnyo naye ate nga bateekamu obudde bateekamu amaanyi naye ate ne tutabawagira nnyo so ndowooza nti tukyabulamuuko ku kigambo ky'obuwagizi twetaaga tubawagire kati nze nga ttiimu yaffe ya netball nze njitunuulira nnyo ne ndaba ogenda okulaba ng'abaana bakoze obulungi waliwo bwe baazannya mu World Cup abantu ne babawagira abantu ne babaagala okimanyi nti abaana abo bagenda mu nsi ez'enjawulo n'olaba abantu nga bayayaana okubalaba ne babasaba autograph nsayiningirako naye mu Uganda webababeera ordinary person bannayuganda baba tebaagala kumanya so nze ndowoozaamu nti nno tulina okuteekamu amaanyi tulina okwongera mu amaanyi naddala mu baana baneeno tumotivate them kubanga kitwala obuvumu bw'amaanyi omuntu okugamba nti kandekewo kyennandikoze kubanga ebiseera ebisinga tebafunamu kasente kawera nze zijjukira omwana ayinzikulu we yaddukira emisinde n'awangula emidaali twamutigisa naye sikugamba nno yafunamu sente nyinji ezaali awo kati ate bw'ojjukiramu ne Kiprotich engeri gye yakolamu abamu n'olaba babasuubiza okubazimbira ebisaawe kati waliwo Akibua Stadium waliwo ebintu ebimu nga tebaabikola naye nga baabisuubiza so ndowooza nti twetaaga okuba motivatinga tuleme kubeera nti no tubabugiriza bubugiriza omanyi bagamba gusimuliro bagenda ne bawangula yaawo ne tubateeka ku mativi naye nga tebalinayo kintu kiri substantial kye bafunye so kati nze ndowooza nti twetaaga okwongeramuko ku maanyi ttiimu zaffe zino abaana bano tubongeremu amaanyi nkimanyi kisoboka kubanga tusobola okuteekayo akasente kati ate nga abakulu abo bwe bakola ogwabwe naddala abateekerateekera emipiira n'ebyemizannyo bino naffe naawe omuntu wa wansi kikyokoze genda ogule jazzi genda ogule enkofiira genda ogule ekintu bwe kiti ekyo kye kijja okutuyamba nti ttiimu yaffe tujja kugiteeka waggulu kubanga gwe bw'otagiteeka waggulu teri agenda kuteera ttiimu yo waggulu nga bw'olaba abantu nze ndabanya abantu bawagira emipiira naddala gino egy'ebweru olina wagira Arsenal olina wagira Man U olina wagira Chelsea Man City Liverpool abantu bateekamu amaanyi mangi nnyo n'agula TV n'agiteeka kiki ekifaananyi n'agula n'olabasanga nga oli alina ekifaananyi kya Messi kinene naye nga bw'omugamba nti mpaayo abazannyi bataano aba Uganda Cranes nga tasobola kukwadda abazannyi ababiri naye nga asobola okumenyera ttiimu ez'ebweru zonna nga bwe ziri so ndowoozaamu nti eno ndowooza yage nti obuba buli azaamaanya okuba nti n'ekikyo kinyini tokimanyi
tuchimanyi tumanyi bazanyibo na yenga ate abazanyi baliyo bamanyi so kati ndoza anti twandi sosene tu promoting ebya fe then ne tukatoza kuyabala kubanga teli muntu agenda ku promoting a chintu chongoje kugwe timu ya Uganda timu ya fe tujagali era gubono jagala nange njja jagala kitandikira kugwe tugende tugulu obujozi tugende abazanyabo tubazemu amanyi tubakubira engalo tubakubira akalulu nkimanyi basobola okutuwangulira n'ebisinga kawo ate mbalabanga bewaayo ani atajukira abaana bonna abazi basamba mpira obwa ani atabajukira bazi basamba mpira nga batulaga nti nobasobolera ddala so tuleme kukkiriza abazanyi baffe kugwa mu maanyi nga tesobola okubazaamu amaanyi so video yange eno ngikoze specifically okubakubiriza mwenna gwe woli genda owagire omupiira bw'oba osobola postinga bw'oba osobola sharinga bannaayibwe bwagizi bwe tusobola okubawa tujanjawaze abaana baffe Uganda ye yaffe era abazanyi mbaweereza obubaka buno katubasabire bitambule bulungi nnyo katubasabire musambe bulungi nnyo kambaagaliza obuwanguzi Uganda ebatunuulidde tubatunuulidde mwenna nsaba Uganda ewangula omupiira ogw'enkya nga tukuba Congo mu bitiibwa njaga tubakube mu bitiibwa baddeyo nga tebatoma bakkirize nti nno eno tetuzannya tukuba actually tetukyakuba kati tuwutula butuzi naye nga tuwutula mu mpiira bannaye mbagaliza ebirungi tewerabira okusubscribinga okusharinga wamu n'okulikinga amanya n'eddoboozi sigadde ndi Ken mwebale kulaba mubeere bulungi mweraba for God and my country tujja kuddamu. Bye.